Mwakaga Patrick Musoke, omumyuka wa sentebe wa zoni ya Nalwe Ube esangibwa mu Lukagwe Mulago 2, mu division ye Kawempe, abatuuze we bali bakunganidde nga 22 ogw'12 nga beetegekera ennaku enkulu. Wali mu kibiina kyaffe bakiyita kyos Mulago 2 Kyosiga Development Group. Ng'abatuuze baali baagala ssente zaabwe kubanga zaali tugenda mu nnaku nkulu. Zaali ssaawa nga 2 wakati w'ebbiri n'ebbiri n'ekitundu awo ez'ekiro. Baali beesanyusaamu. Nga bakyali mu kwesanyusaamu, baawulira okubwatuka okwasooka ne balowooza nti byuma bya ndongo bye biyiseemu amasannyalaze. Ekyatumala amaanyi sasa eryokubiri twagenda okula nga bagamba yootera lakini. Tumanya nti ebweri eriyo obuzibu. Abamu basuubira nti oba bazze kutwala ssente ze tugaba. Naye kisosonkole kino kye kimu ku kye twafunawo ekyasangibwawo. Gye byaggweera ng'abatuuze babiri bagombeddwamu obwala okwali Eddie Nsenga ne mutabani wa amyuka ssentebe w'ekyalo. Kigambibwa abakwata abatuuze bano baali mu mmotoka namba UBA 742D. Yali ya black. Yali ndowooza zino Toyota Wish. Kyokka ate ku olwo amyuka ssentebe w'ekyalo Patrick Musoke lwategeera nti ate n'eggulo limu waliwo n'omutuuze owo omulala Brian Joseph Nakabaali agambibwa okubanga naye yagombebwamu obwala. Kugamba kuba nali olunaku lwe baali bamututte nali siriiwo naye ngendo okudda era tebangamba nibwe bamala okutwala bano kati bwe bagamba nti oli omulala baamukoze eki baamututte. Musoke agamba yatemya ku osi wa poliisi y'oku Old Mulago era n'aggulawo n'omusango gw'okuwambibwa kw'abantu. Kyokkono yalabira awo nga mutabani we yaakomyewo. Twogeddeko ne mutabani we atayagadde kumwoleka bwenyi n'atubuulira engeri gye baakwatibwamu. Abaami baasooka ne bajja babiri nga bali mu leeya batugamba mwenna ku ttaka. Kati okugirako n'abalala baali bambadde jackets za magye. Omu ku bo n'akuba amasasi abiri ku ttaka. Tugaa temwongera kintu kyonna. Ne banteekako empingo n'omulala bamuyita Idi ne bamuteekako empingo ne batwala babiri. Mutabani wa Musoke agamba entwala gye baatwalibwamu teyasobola na kumanya wa gye baayitanga babatwala. Batwalo batubise. N'ebyaddirira ku munne gwe baamukwata naye talina kyabimanyiiko era yalabirawo nga ye bamutadde. Oli ne bamugyamu simanyi gye baamugiramu. Nze nange ne bandeeta ne bandeka eri wansi ku Manda Road. Kyokka ku bbalaza ya ssabbiiti eno ng'ennaku z'omwezi asatu abatuuze n'abooluganda enviiri z'abavudde ku mitwe. Ekifaananyi kya Eddie Nsenga ne Brian Joseph Nakabaali bwe byalabikidde ku lumu ku mpapula z'amawulire wano mu ggwanga nga kyoleka nti be bamu ku beekuusa ku bateeberezebwa okuba abatujju 1200 abagambibwa okuyingira mu ggwanga. Guno gwe muzigo gwa Brian Joseph Nakabaali gwe tutegeezeddwa w'abadde apangisa era abamu ku baliraanwa batubuulidde kiki ekibaddewo okuva lye yakwatibwa. Nakabaali tewali obuzibu bwe naye nga mumanyiko naye nga mumanyi nga nayiba naye nga muntu mulungi. Tolekera kye mumanyiko Nakabaali. Ne mutabani w'omumyuka wa ssentebe atubuulidde ebikwata ku Eddie Nsenga gwe baamukwata naye gw'agamba nti bavudde wala nga gubasaza mu kabu. Kubanga nange singa nali nti tebantadde tusanga nange bwenti bwe nandirabise mu mpapula zaaki z'amawulire. Twasoma naye ne waabwe mmanyiwo tulinga ba family friends. That is why tuvuddeyo twekubira enduulu tulabe nga wabeerawo omuntu omu avaayo atubuulire kituufu ekigenda mu maaso. Nti omuntu ayakwatibwa nga tugenda mu Christmas olunaku lwa leero zino ennaku z'omwezi 4 January 2022 nga tumuwulizanga talabika nko mu mbuga z'amateeka zonna. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigire tasobodde kutangaaza ku nsonga eno oluvannyuma lw'okututegeeza nti ajja kutuddira ng'amaze okumanya ebikwata ku nsonga zino okuva ku osaaduumira poliisi ya Old Mulago. Kyokka ne tuddamu okumukubira amasimu gaffe nga tagakwata. Patrick Senyondo, NTV Kusawemu.